Bichi wede abayizi becho musanvu na mugwanga batudde ebigezo byabwe byakamalirizo era nga mitundu byegwanga ebyenjawulo ebigezo bino byatambudde bulungi kyokka ne wankubadde guli gutyo mu bitundu by'emmamba ekisangibwa mu disitulikiti ye Gomba abayizi abawerako tebatudde ebigezo byabwe newankubadde nga beewandiisa ku ssomero ly'emmamba Church of Uganda Primary School nga lino ly'essomero lyokka erya gavumenti mu kitundu kino lyawanisa abayizi 79 era ng'abasinga tebadda ku ssomero nga mu kiseera ky'okukola ebigezo bayite abayizi 6 tebalabiseeko era tebatudde ebigezo byabwe ebitundu bino ebiriraanye ennyanja byetaagamu obuwagizi obw'enjawulo naddala okuva eri abasomesa abazadde n'amasomero ngojjeko essomero lya gavumenti lino n'amasomero g'obwannannyini gawanisa abayizi kyokka nga nago bangi tebalabikako mu kiseera ky'okutuula ebigezo abasomesa bagamba nti engeri ekitundu kino gye kiriraanye ennyanja abaana naddala abalenzi ebyokusoma bibawunyira ziizi nga beetanira nnyo omulimu ogw'okuvuba ekitadde ebiseera byabwe eby'omu maaso mu katyabaga ebyennyanja kasabigaana okuba nti tebikyafa y'omuzadde akwata bukwasi mwana we ng'akola atya nga basenguka nga bagenda wali ebiki nga bagenda wali ebyennyanja ekirala abaana bagenda mu mirimu emyangungu naddala nga mu Kampala kubanga ebirowoozo bye bimugamba nti bw'ona asoma onoonye emirimu ofune ssente kangende ntandika okuvuba nsobole okufunirawo ssente nga bukyali naye ng'ate olunsi ekyo kiba tekisobola muyamba abasomesa ku masomero agamu bagamba nti bakoze buli ekisoboka okukwatagana n'abazadde mu kitundu kino n'okubagazisa okutwala abaana baabwe ku masomero kyokka balinga abafuuyira endiga omulere so nkubiriza abazadde tweweeyo ffenna awamufe abasomesa wetuli tukolagane ffenna tusobole okulaba nga tuyamba abaana b'eggwanga abazadde tugezezzaako nnyo basomese ekyakusomesa abaana abamu babadde bajjumbidde naye abamu engeri gye bali nti era sitiiru bavubi bakyalina obunafu mu kuteeka abaana mu masomero wano okubongera mu masomero agasingako kyokka abazadde omusango bagutadde ku basomesa ababakanda ensimbi naddala ng'abaana baabwe batuuse mu kibiina eky'omusanvu omusomesa otandisa omwana wo ng'akukwata bulungi naye P7 kasita etuuka omwana wo n'ayingira mu P7 embeera etabuka ne bw'aba kubanja 15 omwana wo amugoba n'amuze ewaka ng'ate omuwaddeko 10 kati ebyo bireetera abaana okwetamwa tubadde twagala mutuyambe abaana basome kuba abaana beeno bambe babusobozi banyabwe bazadde bange tebalina busobozi bano era bagamba nti engeri gye bali ku nnyanja basadvuto basuka okukema abaana baabwe ab'obuwala n'ensimbi ekintu ekibatengula omutima ne bamaliriza nga ebyokusoma babivuddeko bakema abaana genda n'amuvubira 10 genda okuwunzika ng'omwana tatuuse ku ssomero nga gwe omuzadde omanyi ali ku ssomero saali mu buzigo bw'abaki bw'abavubuka wano ku myalo ekirala babafunisa embuto omuzadde n'agamba kimaze n'okufuna olubuto kati abazadde bakyukidde n'abakulembeze abeesuuliddeyo ogwa naggamba mu kukwasiza amateeka ku nnyanja nga kati tebataddeewo myaka girina kutandikirako kuvuba ddala abaana abali kuno ku myalo batono abamazeko siniyafu nsonga yakola kino kubeera nti baabakkiriza tebaasalawo myaka emeka omuntu gy'asobola okuyingirira mu nnyanja basunsula nkejo bwe bazaanika kwegamba ne batayagala kusoma okubeera nga bagenda ku gundi mu nnyanja baagala kuvuba mu kiseera kino abaana abavudde mu kusoma ne beetanira omulimu ogw'okuvuba beeyongedde newakubadde ng'abakwatibwako ensonga eno tebannavaayo ku nteekateeka esobola okuyamba abaana bano Sandra Nabagala ne Irene Mirembe BBC Refina Hope, H-O-P-E, essuubi.